Hello, our viewers. Thank you for watching Coherinet TV. This is My Story, a show where we bring to you survivors of unsafe abortion, what they went through, how they survived, and how what they did to come out of the situation. I am Alex Ainembabaz, and today we are in Jinja City, where we found one of the survivors who will be telling us their story, what they went through, and how they survived. So they are going to first introduce themselves to us. We know who they are briefly, and we can dive into their story. Osivyo Temkwan. Osivyo Bulunji, Osivyo Tiyo. Bulunji. Zevan Peter Prosi. Gamanya gang. Lambeda ginger. Kakati process chacha to kako wafuno tio rubuto story ago after kufuno rubuto wakolo tia. Inzo kufuno rubuto nadinde wa auntie wangi. Kuban by then I wa mama wangi. My auntie wangi na gamma mami wangi. Bansendi kenjira ankola chin so mere yu. Tukeyo netupela kela nga nsoma. Bede nalimu senior 4. Nesoma nasoma kwa first term, ne second term. Antu wanginatani kuku nesha angaku. Wabasi nika fizi, taga wakunsa surira. Sometimes we mugamba, nyaga kugela kone mama, gamba, amami wali busy. Ainabi alikuwa sana, taga achi, musumbua. Nengu ma nembelao. Kati nembelao nga nsoma, kati tuwa tukao musadi tamu. Na ngamba mbako yokundisa nonye shokola ndetenga kusente na yakolechi agulenge ebintu tulie rwali osoma class che nali senior 4 kati nange ne mgamba ekyo ekyeleta sente si shibi na yengenda kujanga wa sente na ngamba goli mwana mto bano bala bali eyo nawo oli mukulu bano nyengeja kwala chije bafuna msente gadala bange ekyo kizibu Nem gamba siki zimna ikatinga tani kanti onya sente. Nem gamba banzire ye mama na ngamba nedda bakulete no kola chi kusoma ino somana da nem gamba anti baneta soma na ikatugulu ngamba kola. Nem gamba okuba kola nja kola chi mu holiday. Na ngamba a gena kusomanga okomenga ogendo okole chi okole. Nem gamba nze sina mulimu na ngamba nze nsobola kola chi okufunira mulimu. Netugenda nga manya genda kumpa mulimu netugenda ayikunda gashi basajja bengenda funanga mu kisente ne mugamba nze guno sigenda guswana ngamba ngoli wane wango genda gukwa batayagala ugenda nonyenga ijo tambula mu viwana se baide nayi sina sente nga simanyi kujeno asimanyi nali mpya ne ngamba kankole ki kankole ne ogwo gwe gwasooka atoro antu yali abeerawo yali abeera mayuge tubere unakuru twagenda lwennyini tubera n'oyo mulenzi gwe yampa naisi manyi nga ndi lubuto kati mukwano gwange natandika ngamba nga mungoli kyuka nga mugamba ndikyuka ntya nangamba ndi becoming a pale ne mugamba simanyi nange nangamba naye nze nkweke ne mugamba simanyi nga nze sibimanyi kati ye nangamba olwala ne mugamba nedda amaze guno gamba ya myezi emeka gwenawera gwakubiri nga sigenda munangamba naye gwe tubuuza ne mugamba nagendako mudwayi ne ngamba musaika ekolaki ekyuka nembeera awo kati ye nangamba nambuuza signs of pregnancy ngaali kumbuuza oba nkolaki I experience them yali mukwano gwange ne mugamba nangamba ezo zi signs zenyini ezaki ez'okufuna olubuto ne mugamba naye nga nalufunye ntya ne ntulaawo ne zijjukira nga anti wange yantwalako eyo ne mugamba kirabika era netulaawo nga ndikirowoozaku ne mugamba naye nkole ki ate nga siri kwagala kujjamu nga ndi kutya nga kyo kyokka nikwaga okuddawa ku ssomero Ate byonna byali bigenda maaso wa maama we yali akimanyiiko watuuka n'omukubirako essimu n'omutegeeza kyali kigenda maaso. Yali tamanyi ate mu kusooka anti wange yena yamala naneefuulira. Nangamba muviire mba ndi lubuto ntambule muviire. Era navaawo ne mberangako ne mikwano n'omukwano gwange oyo. Yandagira n'eddagala mbumire ebyo. Ne mmira. Kati ne nabera eddagala lyakulagira lyali lyatyo byali awa bya eddagala lyabasoganga bikola byali bikola nangamba mu mbifumbi
Ujja mu lubuto. Nenywa. Nembeerawo nangamba mu ninde kosanga mmeka satu. Ndabe. Nembeerawo nemugamba nga tebirikola nangamba gwe guminkiriza bigenda kukola kibigenda kukola. Nemugamba sijafiira nagamba aa. Nembeerawo kati by then entandika bleeding. Nemugamba birikola nangamba kyayi kalugenda vaamu. Netubeerawo nebivaamu naye nalaba nga bleeding teri stopinga. Kumasha ne mugamba nga tebirakana ngamba alinda ko leero enkya tulabe ebikola ki ebiddirira. Netubeerawo naye. Twasha kumasha ndezaawo enaku bbiri ne tukwata olwokusa ne mugamba nga tebiirekeraawo naye nangamba kati nzaawo simanyi kyakugamba. Naye nayuki ninawo mukwano gwange amanyiwa n'abakyala kuba yawerako ekitongole kya Coherent ne mugamba na nze n'abakyala simanyi kuno ndi mupya. Nangamba nja kuyambako. Natwala ye mukwano gwe ne tutambula ne tugenda eyo wana abakyala. Ne munyonyola bulungi nangamba go wali wasalawo bw'oti ne mugamba nange saakyagala just naye sirikyagala naye mu birozi bye nalimu ebingi. Nga mbeerawo nga ndowooza ne nfuna kale miscarriage. Then ne ndisidinga okukola ki okujjamu kati nangamba kale. Nampandikira kaali ka referral na yampandikira ku musawo linda wentuka ku maternity wentuka gwengendo okola ki okuwa yagenda okumukolako. Netuka eyo musawo nankolako bulungi nampa obukerenda. Yasooka kunnaazaamu namaa nampa obukerenda ngeramumira for 5 days. Webigaana nga nzirayo maybe nga nkolako ogundi check-up endala. Nengenda nampandikira amakerenda. Nampa. Nemira zagenda okugaya nga sabako omusaayi. Era ninza ne nebazaani n'abakyala n'ekitongole kyo nkyebaza okunyamba okutuusaani. Singa sikyo singa n'okusoma kwange singa sinaaba era nebaza kyanyambyeko ne nsobola okukola ebibuuzo byange bulungi. Kuba by then nali nti abazadde bange bagamba nti najjamu olubuto nga bakambwe. Wamala ebbanga nga lyenkana ki ng'oli waka? Nga tunaba kuddayo ku ssomero oba byonna wabiko process yonna wagiyitamu ng'era okyasoma. Nali nsoma. Era mukwano gwange nali nsoma naye ku ssomero nga gwentula naye atera okuŋŋamba. Nga yaŋŋamba mbu ng'ennaku zino washuuka nga nze sikayi sibifaako. Nasomayi nti nnyinza n'okukola ki n'ofuna olubuto. Kakati bwe wakamala senior 4 sikyo? Maze bibuuzo okomyewo ewaka mukwano gwo yabeerawo yali abeera eri side zemayuge yasigalayo tewali akimanyi just yo mukwano gwange yamanyi kuba teri kyantu kake twanategeera nti banajjamu olubuto ndi bulungi. Bali kusharingako story yo naffe n'abalala nabo abasinga abali eyo nabo bakiyitamu naye lwakuba nti olusaba tebamanyi wakola ki gwakugamba. That is another story, one of the stories from one of the survivors on how she survived and what happened because she was staying with the auntie who forced her into men and in order to bring money home, and she ended up conceiving. A lot of girls also go through the same because you may not know where your daughter is staying and who they are staying with, and anything can happen at any time and they end up conceiving. So these young people need our help in one way or another. Thank you so much for watching Coherent TV and stay with us.